byokoze olw'erinnya lyange mbwe ntula ne ndowooza ku ebyo sebo siryerabira siryerabira sebo siryerabira mirungo ki bye wasa mukwano ebyo ebitusuza nga tutunula ebitukwata ne ku bwongo ng'omusujja labwa byebikule ssaabazadde mamba ne taata boyagala ennyo n'ogenda n'oyo gwe walaba oluvannyuma oye yakulira mbaka malala nawe ne bakuzaale walala to be better wabula obuwanguzi obwa nnamaddala sala okusaba kw'empisa esala mu ntalo zonna nyweza mavivi amanyi agali mu kusaba gengamba sebo tusabe sote tukowa kiragiro kya Mukama tujjukize Katonda okutuusa nga Yerusaalemi akifudde ettendo temukoowa tunyweze mwatu amavivi amanyi agali mu kusaba gengamba nnyabo tusabe sote tukoowa kiragiro kya Mukama tujjukize Katonda okutuusa nga Yerusaalemi akifudde ettendo temukoowa tunyweze mwatu amavivi. Yeah.
Bakalondo ceremonial managers abakugu mukogerera mikolo ate nokugiteeka teeka. Tulina abogerezi b'emikolo abakugu nga muno we muli bataata ate nabakola ku luddo olwabako. Tulina bakatumwa bakazanyirizi abagema ate nga tulina buli kalonda akozesebwa mu mikolo nga gino okwanjula okubatiza graduations, embaga, okuhingira, no ubago obutegekebwa ku masomero. Tweyune bakalondo ceremonial managers, tulina abafumbi, abatimbi, basenga, ebyuma ebikozesebwa ku mikolo. Osobola okutufuna ku namba y'essimu, noti musanvu noti tano, chinana mukaga, abiri mumwenda, chinana mubiri. Tosaagirira mukolo, empande emwe iwe ekisero. Pastor Bugingo, Umuvandimwe, chikumi kuchikumi, chuzi kakasa, viyafude mkulonda. Waliye chiala? Abavandimwe inaje muri kuna mkono kwa mwe, naba gana, naba tolu. Naba tolu. Siwa chiri? Chiri. Ono ulida.
iyo tubyaye umwana natwe tumuha urugo nk'urwo ubu se urabona ko iby'abanyarwanda n'iby'abagande bidatandukanye so reba ko twamubakiye twamahaye inzu ye kandi abe wafite cyo kugira ngo wamwe tadayo omurenzi ndoza tumuwe akasera atule nanse jangu nakugambye ninane okay you come nanse it's okay yeah. Okay harya urambwiye ngo umuhungu wawe umusabira umukobwa wanje witwa nde Suzani Makula Nantaba kakati gwe anti su batugambye ndiyo n'omulenzi bamulese bamusabira muwala waffe Suzani Makula Nantaba kakati gamba sengawo mukaseera kano andetere Susan ate ensonga eno nayo tugimalirize When Nina na mufuna nga chilabo Iwe kuba kukuba ena tukuba babiri Ojia Oba ulira janga babu kuba atundao Zitulume babiri Weze ya superman nile superwoman Baby you're a superwoman Narisi kanyite uribo la uriba atunde Why? Njibu kubula wa atunde Fenon Simanyi wa ulira nga babu kuba nga atundao na ye Ye ulire dobozi bweri. Abalo gavetuli ba mukisa. Alukubya ati. Tata abalabe bayita baserebo febana waka era we bali. Njagalo kumwebaza. Ntate bwaze ku mukono nga gunonga mwanyina tumugaba. Atazze ne people we wali wano. Nasalo no limba alukube nga. Alukube nga atudde. Kale nsaba Susan mumulete. Mwanyina zeleta Susan ensongene wonzi. Ababyeyi bakoherereje Suzani ezo fruits ziveri mbazade hanyuma igikurikiyeho turagukunda ekisembayo mu byonna ezo zonna zikuraga nti bakwagala nnyo turashimira mama wa Suzani cyane n'umubyeyi we mucyarange merida bakusimye tumukubire ko mu ngaro mama Suzani turamushimira cyane ku burere bwa Suzani afite mu muryango wacu bakusimye olw'okulera omwana wate n'omulera bulungi Suzani ni inshuti yanjye ntago ibyo bari mu kazi bihari nta n'ubwo iwacu tujya tubikoresha Suzani mukwano gwange nze simulamu wange ewaffe tetubikola Suzani turagukunda fe tukwagala famire yonna ekwagala turagukunda tukwagala nnyo mushumba urabizi tuve ndimwe Okimanyi musumba tuzalibwa nawe ariko ikiruta byose nkubwira ko buri munsi uri inshuti yanjye nayo kimanyi nti buri runaku fe tuba tukugamba nti tukwagara uri mukwano gwafi Suzani turagukunda Suzani rero nawe kyekimu ne mutabani ne mwanyinaze bugingo tukwagara nnyo umukecuru wanjye yarambwiye ngo Suzani mubwire ngo aramukunda Mama ya mutuma namugamba nti ajye alete n'ekirabo ekyo kiva mu bazadde si kyajani kyabazadde okutegeeza nti bakwagala nnyo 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 Obubyo nkunda Suzani ni burebure yatubereye inshuti mu gihe kiruhije Engeri rya mwagara mu mpamvu wenda uhendera utavuga wenda byinshi ariko bo bamwagara nnyo nga famire bamwagara nnyo naye ye nga jani atayinamu akensuso hanyuma mushumba rero nshuti yanjye yagiyeho ndaguhereza inka n'olwekyo ye wati awunzise mu kukola kino ekyokwagala ekisinga awereddewo mwanyina bugingo ne mukyala we
enyana yente bajya gireta Jean yagigabye ebyabazadde bicyaliyo tuzaba tubigeraho. Okay, bararangije? Bararangije. Kakati nsaba Susan ne munno muyimirire masawo ne balamubo babakube ekifaananyi. Yes, muyimirire wakati wabwe obabbo babasemberere. I don't know, dynamic coordinating echo. Naye ngebye bifaananyi bwe bigenda maaso. Ate tata wa Bugingo gwoba doyogerako. Akubye simu. Nga mperezo waka nga buhawana be. Nemu gandhi haze sija butusa nemu recording. Chitufu, chitufu. Katimbade nsaba Fenon obubaka obuva mubazadde abo musumba obuzanye abantu bano bategere. Mkwatagane buwe mucho mungalo. Njokimba sabiri. Nakuwa denga chini wanga tachiri tradition, ni chiri mutima gwange. Atendi mweza wa Katonda. Well, wow. Akati, nchilala, ngeenda kusaba Katonda akole intervention. Mwulamu wa abantu bano. Amen. Okusaba kitegeeza Katonda ayingire mu bulamu bwabwe. Well, wow. Abalwanirire. Well, wow. Ate kitegeeza abowe olunaku olulungi. Amen. Ne future ennungi. Amen. Ate kitegeeza nti tune okubaza Katonda yatuwa privilege okusaba. Kitegeeza tusobola okusaba ekintu kyonna ewa Katonda n'akituwa. N'olwekyo kitusookerako buli muntu yenna ali wano. Obo fano tia usobolo kusabe chintu ewa Katonda na achikuwa. Well, wow. Kakati ndoza, pasa Bugingo, inachi wasabi, no ochifuna. Ne Susan, inachi wasabi, no ochifuna. Neka tuchika kase. Mukama ibasibwe. Amen. Yakati mbadde njala kwebaza. Olwessaala erabika ng'egenda eddibwamu. Mbadde njagala twanike penne emikono gyaffe. Temusobola kwanika nange ndi musanyufu okubeera wano. Gwachi siba imbi ya yaka imbi, atenga ni miimbi. Oli mchofu. Atenga asanyu senyo. Chitofu. World is become
I just asked a bit of